tamanyi bwefanana omuntu amukulu obwa friends wanaye na kugamba gwata ili na nebe kumukisa ko bisanga konde yeli agambye bwaine yakana mbani nakola chi kudda mchiche na yajja kufa banja alafuda ya polisi amusingana amayinja. I am a police. You've just said that when you govern, you pray God. Officer, you want to chase Corona through prayer? Prayer? Hey. Again, you are ignoring the Binebi, so called Dine, Katonda Yaga, whatever trap Yaga, the moon, science, Nigeria, not to be taken by sea. I have said no. For the papers, you are going to drop them tomorrow. So, you are inviting people here. Go back. Because Ori mukulembeze w'abantu bwe bakulaba wano bantu bangi bajja kugoda. So nkusaba mu mutima mulungi ndayo neyanziza gwe nakugobye dda simanyi kyokyayagala wa ogambo kyagwe by the way onakyo njagalako oli muvubuka munange nkugambye nti va wano kubo mukama nsobozesezza okufuna wempita nembaga abanenze ndi waka simanyi kye muba mu ngamba so nensobola okubayitako bwonootya abantu notatya Katonda ng'abantu bakujooga abantu tubawa kitiibwa ne tutya Katonda abasirikale abo tubawa ekitiibwa era tubaagala naye ffe tutya Katonda bo tetubakola ki era bwe baba bazze wano nga bazze kututiisa tetutidde mu linnya lya Yesu era senga twali tubatya senga twabivaako dda naye tumanyi gwe tukkiriza gwe tutya yatuwa amaanyi okwogera ebyo n'okukola ebyo mukama byatusobozesa okukola ki okukola nolwekyo njagala kubazaamu maanyi bano bantu buntu baana b'abantu era ekiseera kyonna mujja kubanoonya nga temubakola ki nga temubalaba nakubalaba bakwataawo emundu ne bakaayana naye ate batyo okukamala abo bolaba batyo okukamala naye ffe tulina mukama waffe tulina gye tuloopa tulina gye tuwaaba ate atuyamba wano waliwo dipisi gwe bayitanga awulini awulini yakwata ono waliwo muwala wange mulungi oba aliwa yali ayonka
nali nagenze yo yiganga jenu kyangu ayonka ono yasoka yali nakawere nangama nti abasajja bamenye enyumba z'abantu ewantoni naye kati nga bonda banfaanana abantu bangamba tuyambe yaita nagenda mu paramenti kale wetire nemugamba ti wandika wakiri ebbaluwa nawandikira DPC, nawandikira LC5, nawandikira Mayor, neyali MP mbisele vya wakaluwa. Nagamba abantu babonya abonya, neye musirise. Newe mnawa musirise, njia kubolu kungana waliwe bamenya amachi, amayumba. Tebaba yamba. Nalinko nereyo higanga, nalaba musaji ankubiranga wanganti. Yee, bamukute muno, neninyira obasi. Natuka sawe mu mukayemba weyo polisi jepita yo mukayembe. Nemu gambo msajja nti omukazi ona alina omwana. She's a rebel. Find us at CPS. Nanzira iwaka, watu omwana baby, wale yali amulabirira, natugenda ku CPS. Ngabatu baby, galabye mundu, ngabatu sindika, ngatukuma uwaka. Natuka katulega hilile, mukama nasala amachi, amazima. Ekironga bamupakulawo nga bamutwala. Ngenda okutuukawo nga taliiwo. Wa polisi ya very nansindika. Nalindoozo baga yate kiranga magende Lugazi. Tuuka e Lugazi. Actually nga tetunnatuuka. Mwami Lukwago. Ebyokuloga. Nakola atya? Ekyo kibuga temusobola kulaba mirembe. Kubanga omukulembeze wa mwe w'okuntikka akoze endagaano ne Sitaani. Singa mutukuba munnyo tochi. Era waliwa kakakosu yu mkazi talina chatia. Zendiani yu mtu watatia katonda. Tebatanga mune baba limba tinamboze talina chakola chia. Zendiani yu mse omtu watatia chia katonda. Kwa kukula matika pita basumba bangi. Tustulile wa etobozi. Kusoka kwa vyo, natuibaze mukama. Titumaze myezi ena, fenanze na mwenga tetukola. Tetulina nimiro. Ni tetunda fanjala. Ena kuruna mukama, atukiriza na atula gira darati. Ebite visinga tuwefumula kwefumuzi. Na hii habikula. Umanyitu wa mwaka kundo, guachengira mwemele. Guachengira. Buli yali n'ekintu kyabala. Era eyo kuteekateeka kwa Katonda. Mutebereze. Singa tuli mu mbeera eno ey'obulwadde ng'ate n'emmere teri. Bali batte bubi nnyo. Nolwekyo kwegamba nti kampite abalokole straight the horse. Sali mukama. Bali ku pick up emirundi egisinga nga tebalina na masks. Nenga ya tambula nga wadama ntigwe. Kwata nyama teka kwa coronavirus. Chumutambuza kukukuba. Ndito kutema teka. In fact, kwa hui langa wogeda. Tebachi alinyo kuburwate. Awasirika lao. Teba gama tukola chino coronavirus alebe kukwata. Kadu uchimani tuwasinka nanyo. Baba bagamba. Ebida kilo vya president. Tebaku ya kukuluwate. Bwacha wano, afandi. Tasa wala kutuki ya kubintu unga vino. Gana makama nene gachara mwa avantu vanji. Avantu wala ingi ya wano vana vila wengalo. Tachukubuza. Takubuza maski. Tagama tiba nange mwe ya ule. Ari kuchimu. Ebya kilo byani? Ebya corona virus muba bivako dawa polisi. Naye baagala kutuukiriza biragiro bya mwami Museveni. Nyate mwami Museveni ari wala nnyo ne bannansi. Ebintu bijja bitugwako ng'oggyeko n'ettima n'ebirala tabimanya na bikola ki? Takubimanya. Tabimanya wadde.